Gamba ayimukama. Say, oh God, tuli mu maaso go. We are in your presence. Come and do wonders tonight. Ijokole bikuniriza kya lero. Amen. Amina. Yokana mwenda. John chapter 9, verse 8. Yes. Kino kye kigenda okubaako. This is what is going to happen upon your life. Weyaze n'akatambaala. The one who came with an handkerchief. Yokana mwenda munana. Awo balirwana be n'abamulabanga edda ng'atudde. Awo balirwana abo n'abaakulabanga edda. Those who used to see you. When you are in that situation where you are. Bana agendo kudamu kulaba. When they see you again. E yari omugumba nga azadde. When the one was barren, when he has produced. Bino bibigendo kubera kugwe. This is what is going to happen upon your life. Oluvanyuma lw'okumaliriza akatambala kano nenga kuwa. After giving you this handkerchief in your hands. Ogenda laba Katonda. You are going to see God. Awo. Awo balirwana be. Gamba awo balirwana bange. My neighbors. Oba abalabe bange. Or my enemies. Awo balirwana be. N'abamulabanga edda. Ng'atudde. Ng'asabiriza. Nibagambagana nti. Siye uno. Eyatulanga. Ng'asabiriza. Awo abantu ababadde balina embeera gye bakumanyiddemu bagenda kukulaba nga bagamba Siyoni yali mu mbeera eri. Those people who knew in that situation, they will ask themselves, isn't he the one in the other situation? Kana akatambala kagenda leta question mark ku bulamu bwo. This handkerchief is going to bring a question mark upon your life. Abantu bagenda kwebuuza ebibuuzo about your life. People are going to have questions all over mensi bwawe. Nga bagamba Siyoni omusajja gwe twalabanga dda. Isn't this man that we used to see? Question mark egenda kujja ku bulamu bw'abantu gy'oli. Question mark is going to come upon the life of the people because of you. Kyogambe yali omulwadde takyali mulwadde. The one who was sick is no longer sick. Simanyi kigenda kubera ku bulamu bwa mwaba mwabali wano. I don't know what is going to happen upon your life, some of you here. Ne eyalowooza nti ogenda kulemererwa. The one who thought you are going to fail. Agenda kusanga mu kitiibwa. He's going to find you in the glory. Katonda agenda kukyusa ebintu omwezi guno gino emyezi egisigaddeyo. God is going to change things in this remaining year. N'obujulizi bwe tugenda okuwa bugenda kubera butiisa. Even the testimony we are going to give is going to be scary. Let it start with you. Mbubalirwana be ne bebuze ebibuzo siyoyo eyali atula ku mulyango walinga asabiriza. Isn't he the one who used to sit at the doorpost begging? Siyoyo kintu gwe twalabanga wali ku empowerment. Isn't that one Prophet Kitu Dennis the one who used to see in empowerment? Oh yes, Major. Kankubulire gwe tosobola kulemesa Katonda kukolera muntu. Let me tell you, cannot fail God to work for someone. Teri asobola kulemesa Katonda kukolera. No one can fail God to work for you. Siyoyo. Isn't he the one? Nga bakulaba mu kitiibwa kirala. When they are seeing you in another glory. Yes, read. Romwenda. Abala ne bagambagana nti ye wuyo. Abala ne bagambagana nti nedda naye afanana naye. Oh my God. Abala bagenda gamba yoyo. Other people are going to say he's the one. Abala bagame nedda namwe mulekeshi. Other people are going to refuse it. Omuntu nacho kama mwezi gumu. Someone can he change in one month? Yo muntu nalina yo mwezi ogwedde. I was with that person last month. Kati toyinza okunga mbaka timbu mogaga. You cannot tell me today is a rich man. Katonda agenda kola ebireetera abantu okubuzibwa buzibwa. God is going to do something which is going to confuse many people. N'omuloga agamba oni na muloga nnyo namwe tasobola. The witch will say I bewitched that person so much. Katonda agenda kubuzaamu omwezi gumu gwekuti. God is going to make you lost for one month. Omwezi oguddako ogwokubiri. The coming month. Oli agambe nali naye luli namwe muleke. The one will say that I was with him last month. Eyo emmotoka ye yazze neyazike. That car he just borrowed it. Nedda lekana weze engoye yazze neyazike. He just borrowed those clothing. Eyo enyumba gy'asulamu siyerekana awe. The house he's sleeping in is not his. Ekyo kisoboka okubaako. That one is possible to happen on you. Gamba amina. Say amen. Gamba mukama kyusa olugero lwange. Tell God to change your story. Agambye nti nibagambagana nti nedda naye afaanana ye ye n'abagamba nti nze nzuno. Ogenda kweyogerako. Katonda akisobola musajja gwe. God can do it you man. Mukazi gwe Katonda asobola kikukolera. God can do it for you. Ate agenda kukikola. God is going to do it. Tunagenda okutuuka December. The time clock December. Nenda bikaye chusa. When your appearance has changed.